بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شاكين دماسو نورجن رافي حديث بكم بنا مواتان وكبا مجتبا شبيتا عمدة الأحكام يشاوانديك ومن يبلغني المقدس nga kitudemu hadisi 45 bwezikwata n'ozitegeera bulungi bwosesetudde irimu ya fiqhi ebitundutundu kumpi 7 ku buli 10 kubanga kumpi buli masala gonna oba buli nsonga ya fiqhi oba oginakoko obukugu kati nno abaagala okufuuka abawalimu ku small scale tulina okujumbira ekitabo ekyo abamanyi bana abasookawo bo balaba entandikwa wenza okutandikira ne balaba nga ekitabo ekyo kyekimu ku bitabo byetuyinza okutandikirako neewaza abawalimu bannanga okubaku hadithi yonna gyosomesa abantu nga togisomanga mu maaso ga sheikh omumanyi wa irimu kubanga oyinza ogitunuza gyetatunudde oyinza okukenenulamu amateeka nga sige egali awo era kyobola tusoma hadithi eza bulijjo zetumanyi nogina ogisoma ku sheekhe neweewuunya bulijjo ebyo bulijjo biri awo nga tubirabangawo naye nga bulijjo weebiri twaliko mudaluseemu sheekhe naatusomesa hadithi ega nti lakinu mautaakum la ilaha illa llah mwatuze abafu bammwe ekigambo la ilaha illa llah hadisi yatalakayi imanyikiddwa nnyo lakinu mautaakum la ilaha illa llah mwatuze abantu bammwe mulabyemu sayini eziraga tibagenda kufa batuze ekigambo la ilaha illa llah sheikh naatugamba nti atalqin kitegeeza kuyambako omuntu kwatula gwosuubira nti asobola okuddamu abatasobola kuddamu tebatalqin kubanga definition ya talqin mu Quran ne hadith ne lugha al arabiya kigeza kuyambako omuntu kwatula era nga allah bwagamba nabi muhammad sallallahu alaihi wasallama wa innaka latulaqa al qurana min ladun hakimin alim okubagenda kulakkana quran jibuliru yalakkananga nabi muhammad sallallahu alaihi wasallama quran amusomesa kigambo ku kigambo nga bwaddamu yonna quran tabbati tabbati yada yada abilahabi abilahabi ate talqin ekkirizibwa nekwatali musiramu fennanga wetudde wano tukimanyi nti anko wa nabbi sallallahu alaihi wasallama abi talibi weyali ku ndiri ng'anaatera okukutuka nabbi yamuleetera talaqain babuja hali abaaliwo nibamugaana nibamugaa ntiofu toyingira diini ya mulenzi ono mutabani paka yagaa nti nfiiridde ku diini yabajjajja bange yagaana talakayi obwo obujulizi bulaga nti talakayini bajirira ku muntu asobola kwogera ate ne bulaga nti n'omusiraamu n'atali musiraamu bamulakkaana talakayini ne wabawo omusajja omuyudaaya baali banneyimba bannabbi sallallahu alaihi wasallama nga balina omuvubuka batera okutumatuma ngaali ize nnyo myaka nga 16-17 n'alwala newaita akaseera nga nabbi nga takyamulaba n'abuuza abaana omulenzi omuto gwe twatuma nga oba neyiba yalagawa nomugamba nti ali ku ndiri mulwadde muyi n'agendayo sallallahu alaihi wasallam mulambula nekijja kikwatagana nga luyajja omulambula essawa ze yatuukiramu nga kekali akaddeke akasembayo nabbi sallallahu alaihi wasallam yamulaba tebaali basiraamu yamulabamu obuufu bw'okufa namuleetera talakayini omuvubuka kyokka maka gaalimu siga basiraamu bali nga bamuwakanya n'omumuwakanya nga baagala n'omuyita nabbi bamuyita taata kasimu nabbi waawa tojja tulimba ffe kubanga first born we yekasimu kaakati omulenzi n'abuuza kitaawe nti nkole ntya kati we namugamba nti afe abal qasim godira taata kasim yagamba
nayatula la ilaha illallah. Nabi nagamba sallallahu alayhi wasallam alhamdulillahi alladhi anjahu bi minan nar, nibaza Allah ajuruda omwana ono okuva mu muliro ngaayisiza kunze. Obujulizi bulagana tali musiramu bamuleta talakaini, ngamba talakaini ya nabbi sallallahu alayhi wasallam, so si muntegeere yaffe kubanga tujja kugenda ku kofini yabali bagisitudde, otandike la ilaha illallah kubanga talakaini wa yamulamu. Naye weewunye byonna biri mu adiisa eki niyo gena bifuna otya ng'ogijje ku mumanyi wa irimu. Man kana kitabuhu shaykhuhu, buli muntu yenna abanga anonya irimu naye n'asuubira nti ekitabo yeseekawe bw'anaasoma wano olw'okubamanya oluwarabu atuleetere, ensubi ziba 80% ate ezo ziba zisusa obungi. Mbadde nkusigira kifaananyi nti hadith egisomesa abantu kakasa tumaze kugisomako mbamanyi bamasheikha bakulu mu irimu abagundiivu mu ilimu. Inshallah rabbi abatuwe. Naam. Bismillahir rahmanir rahim. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala kana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yadkhulu al-khala'a fa ahmilu ana wa ghulam an-nahwi idawatan min ma'in wa 'anazatan fayastanji bil ma'a. Anas ibn Malik radiyallahu anhu muweriza wa nabi sallallahu alayhi wa sallama tayinza kugwa marojjo, tusobola okusalawo nti buli muhadhara buli we tunasinkana tumwogereko ekiswala mwaka mulamba nga tebigwangayo ebimukwatako. Anas ibn Malik kigambo yazaala bana 18 kuba nabi yamusabira Allah amuwa obuwangaazi buli mu baraka, omuwangaazi obuwanvu nga buli mu baraka kubanga waliwo obuwangaazi obuwanvu nga temuli baraka. Obuwangaazi obuwanvu buli mu baraka bwe buluwa obujuda ibada, obutali mu baraka bwe buluwa obujuda mazambi. Obuwangaazi obuwanvu bwe buluwa buli mu ibada nga toli helefe. Ni waliwo obuwangaazi bamusazeeko akanyama baliwo balina kansa kaakati ate bamuteekamu akaseke mu mutima kakati ate basazeeko ekigere ekimu, obuwangaazi temuli baraka. Allah nabi yasabira Anas ibn Malik omuweereza we Allah amuwa obuwangaazi obuwanvu buli mu baraka, namuwa obuwangaazi obuwanvu buli mu baraka nga bujudde ibada ng'ate ali herethe, nawangala emyaka ekisomo 10. Anas ibn Malik radiyallahu anhu warda. Hadithi eno atunyonyola Anas ibn Malik radiyallahu anhu nabi sallallahu alayhi wa sallam bweyayagalanga okufuna wuzu ng'agenda mu istinja. Al istinja ye wuzu eyemmanju, ate al wudu'u kwe kutandikira mu ngalo mpaka ku bigere webyawukanira. Bw'ogamba nti ngenda kufuna wuzu oba otegeeza kuva mu ngalo mpaka ku bigere, niye ate kuba kuliko emmanju, emmanju ayitayo istinja oba istitaba. Kati nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwe yayagalanga okukola istinja, Anas ibn Malik yali omuweereza we nga bamusitulira amazzi idawatan min ma wa ghulamun nahwi, n'omulenzi gutwabiranga naye waka alinga nze mu myaka ntumutwalira mu kifo tebalina nnyo biyigo bizimbe nga ffe, basulanga amazzi ne bagatwala mu kifo wagenda okukolera emikolo kubanga tebalina nnyo nyumba kabuyonjo nzimbe, nga bagenda agendako mu ddungu ka distance kawanvu ne bagamutwalirayo ne anaza. Al anaza bwe twagenda okunoonyereza anaza abedda baguyitanga muwunda, guwera muggo nga kuliko ekifumu, guwera muggo nga guliko esayidi emu nsongovu, so si nti effumu kubanga arrumhu lyeffumu, kubanga effumu guba muggo nga kuliko akuuma akeffumu, naye anaza gwabanga muggo naye nga sayidi emu nsongole. Ogwo muggo nga gwaki? Nabi yamalanga okufuna wuzu nga saleera kabiri eza wuzu nga bagumusimbira mu maaso gubeere nga sitira.
obutamusala mumaaso weta anaza bagusimba mumusenyu kuberenga sitira ye alambe wakumanga asaara sallallahu alaihi wasallama akati wakulanga ebirime ebiri ne security in case waliwo ekirungi omukulu sallallahu alaihi wasallama nga alinawo kyatandikirako okwirwanako nogwo omugu gwenyini gwakutuba gwetukwata mukutuba gwina emirimu egisuka mugumu kubanga okusoma kutuba mubantu sikyakusaaga oluusi opanikinga ti omugu ogukuyambako okunywera nogwamu okupaniki ate oluusi era gwayambako okulya security singa bitabuka naddala edda nga tiwannabawo nnyo byakwerinda nga bumanya ensi bwe gyeyatandikira kati ne anaza naye baakikozesanga nga sitira ate oluusi singa obawo obuzibu ngaekwesiba ngaekyokulwanyisa amakulu agali mu hadithi eno abakulu mu ddiini tulina obaweereza abakulu mu ddiini tulina obaweereza ng'abamanyi bamasheikh ba amir Anas bin Malik kyatuyigiriza wano bwe yali ngaagenda emmanju ngaamusitulira amazzi sallallahu alaihi wasallama ne bagamutwalira gy'abagenzi okulaga afdal salawaati llahi wasalaamihi wabarakaatihi alaihi ekirala ekiri awo okuba nti bwe baba nga basazewo okuweereza okkiriza weba basazewo okuweereza okkiriza nabbi yakkiriza nga bavubuka baana bamuweereza ne bamusitulirako ku mazzi ne bagatwala mu bifo wagenda okufunira wuzu n'okubanga tiwabeerawo laaka bbiri nga tumaze okufuna wuzu kubanga bwe baatwalanga amazzi ago nga bajjayo anaza omuwunda kubanga abakimanyi waba muwuzu alina kusalira laaka mmeka bbiri rakaatain wudu eraaka ebbiri eza wuzu ddamu hadithi عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء كان النبي صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء كان يفيد الاستمرار أجنت كان النبي صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء يلينغا أينغرا كابو يونجو تشكيزانتي باينغرانغا نايه ate wanagambye okuyingira nesiga nti yalingawo nti yeeyo weeri nzimbe ebiseera ebisinga kyabanga kyererezi olw'ensonga nti tebalina nnyo nga nsi kati bweeri naye tebagendanga wala nensi yalimu ekyalimu abantu batonotono naye kati wa newaffe oyinza okunoonyawoolaga ne wakubula anti bulamu bakulaba bodde eno abeeno bakulaba bodde eri beeri bakulaba naye ensi yetenakufuna mujjuzo nga gwe tulina kati eyo kaana etegeeza nti olubeerera kubanga kaana yufiru l istimrar twakiddingananga fa ahmilu ana idawata mina wa gulaamu nahwi nze nga nsitula n'omulenzi anfaanana mu myaka algulaamu aba muto kikozebwa ku mwana omuto emyaka wakati 19 mu lulimi oluwarabu kaana فأحمل أنا وغلام النحوي كان النبي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلام النحوي إداوة من ماء وعنزة إداوة من ماء إداوة تشومبو نيباتكولانغا ماليبا إداوة تشومبو باتكولانغا ماليبا باكولانغا بيمبو بياوي باتامبوليزا مزي kubanga eddungu liba lyokya kati ate ekyombo kyebakoze mu ddiba kitera okukuma amazzi negatabuguma basobole okuganywako mu ddungu bakolanga ebyombo mu maliba bakolanga ebyombo mu mbaawo ekyombo nga kyakutereka mu mazzi naye nga kyalubaawo kubanga ate ekyombo kyolubaawo ati nakyo kiriwawo okufuna hit okuyingira eri munda ekuba amazzi goononeke gabugume kati idaawa ekyombo kikolebwa mu ddiba naye tebikyaliwo kati babikozesanga abatambula mu malungu ate alanaza tutigula bye muggo bagufumita mu ttaka gubako saidi emu ngaefumita na
فيستنجي بالماء. نعم. وعن أبي قتادة الحارث بن ربيعة. يقول جبريل محدث يتمال رزا أكو رزا أبكر مدين أكو رزا أبكر مدين ببانغو فيني مكسانغا ووري مويرز مويزانو متما قم توتي كاموكا أنتكو نكالالا. نعم. عن أبي قتادة الحارث بن ربعي الأنصاري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول ولا يتمسح من الخلاء بيمينه ولا يتنفس في الإناء. أبي قتادة الحارث بمن يجي الحارث بن ربعي الأنصار من مدينة بمرواني أتنغى ممني وايرم أمني قاسم بمني قا أبي قتادة تاتا قتادة نياغو غزالي الحارث بن ربيع الحارث بن ربيع الأنصار كاسيش قامو شجانت الأنصار ممني ببابو دم يا نبي محمد صلى الله عليه وسلم ويلو ممني وأمة أتنغى مدوميزي ومجي Musumisa yirim nene bintaro yali abenyigira munyo radiyallahu anhu atugamba alisi hadithi limwensonga satu alisi hadithi limwensonga satu iranga zonaza kwegendeza mbula mu bwaffe tuwangala nazo bulikanaku la yamassakanna ahadukum dhakarahu fil khala biyaminihi wa huwa yabul. Atugana nabi sallallahu alayhi wa sallama umami kukwiku atako nga kumkumulano mkono go gadio kukwiku atako nga kumkumula mbifobi yivyensa no mkono go gadio kuwango mkono gadio yutibuina yu mirimu mkono gadio mlimo jaju mirala no uwa kono gulina au uwa kono uwe kugenda u atugani era natugana okwetereza nga tugenze emmanju n'omukono ogwa ddyo era kasi togenda emmanju omukono ogwa ddyo kiri haramu kubanga omukono ogwa ddyo tegukolagana na mirimu gyakwekonji kuyonja mubiri gwo omukono ogwa kkono gwe guyonja ate ogwa kkono gulina emirimu emirala gye gukola alina gyo emitukuvu era natugana okusiza mu kyokunywa wala yatanaffasu fil ina okubanga ino bwonywa bwosa kubanga omwana adamu yatondebwa nga ebimufulumamu nga biba mubiri gwe nga bidda bweru bikyafu buli kyonna kye tulina ku mubiri oba kituli nga siyinza okufulumya ekiva mu mubiri mufulumiramu bikyafu biba bikulwaza ate singa bikuddamu era omuzungu agamba nti we breathe in oxygen ate awutu carbon dioxide ni mulungi ennyo nam tabanga ko mulungi nakatono ate bwe kituuka mu level y'okufuwa kati oyo ake obwo butwa businga ne carbon dioxide omita kaboni gwe yali okutegeera edduniya nti Allah ayina obuyinza atwagala nnyo bwegenda ofuna olupapula otandika oddufuwako obwoto wajja kumukawo n'ekituli otegere kemika ekufulumamu olupapula otandika oddufuwako obwoto ojja kutanga omukawo ekiki ekituli gino emisana gye twogererako gitalagga naye nga byuma omukka guno oguyiikako guti guno ogudda mu kutulanga gutalazi era kibatira kuteekako kasiponji nako kasirira kati ebitufulumamu bya bulabe kati oli mukunywa ate mwosiza ate ozzeeyo munda tunulira amaaso go bwe gagafulumizza siwe buyonjo buyonjo nyobo tunulira ennyindo yo egyefulumye olabe tunulira akamwa ako kageze kafulumye fenna nga wetulio nti tukimanyi nti akamwa kaffe kye kimu ku bintu by'okuuma nga biyonjo naye tuyinza kuwandawo n'okwatawo naye nga gwe kenyinyi gwokoze ki gwowanzeewo mu sekendi eyo olumala okuwandawo bikyafu biitamwa kati ate ebifo ebirala byonna ebifulumya sijja kubinyonyola tubimanyi bya mutawaana
wala yatanaffasu fil ina, tosiza mchombo munyera. Iyo hadith akakalaini kaga nokusiza mchombo nywa juisi nofu wako simanyo buji bocha nyo amfuwe ko bukoreki bore gumikiriza oyonona teka mbutwa chaya yo chanyoka mufuwe ko gumikiriza teke wansaso kawole gumamu kishwa dakika nyingi emere akifuwa ko gwalia wafuwa ko gwaje ogitta zinsonga satu zatu gamba muhadithi eno sallallahu alayhi wa sallama esho kali atu wa shari sibi ukunywa muuzu anti hadithi zen elimu nsonga satu anga tu nabi sallallahu alayhi wa sallama atukumira obuyonjo mkono ogwajjo teguka tambifo ya fe nga tuli mu kweyonja niya tuwe tuwe mbilala gusobola we tuwe tuwe mbilala gusobola nga abantu bali mbiyo mukwano niyo kasashi janga temu ya kweyonja omukono ogwajjo tugenda mu bifo ebyo then nokuba nti omuntu afuwa n'okwoza ebyokulya bye oba okusizaamu ekyo nabi akigaana kuba nkireeta endwadde sallallahu alaihi wasallam. Naye byonna byonna nga obitadde ku mabbali ebintu ebitufunamu mu mubiri gwaffe bingi entuuyo amalusu amaziga senyiga bingi nnyo ebiva mu mubiri gw'omwanadamu nga bidde ebweru byonna byonna ebituvaamu mubiri gwaffe tebiina buzibu na wuzu zaffe wadde olugoye okujjako ebiyita mu makubo abiri eyo formula eyo formula gikwate bukwasi byonna byonna nga bitufulumamu gwe bivuddemu tebiina buzibu na wuzu yo bwoba ogirina n'olugoye we bitonye tebimalawo buzu okujjako ebiyita mu makubo ameka abiri newe bikyusa kkala newe bikyusa obuzito newe bikyusa buli kimu kasita biyita mulimu ku makubo ameka gwe bivuddemu tasigaza wuzu n'olugoye we bitonye ebisigadde byonna tebikangakanga ku wuzu yo tiwedde engeri gyenkaaba kati wedde ekkanzu yonna eyiseeko amaziga kati terina wuzu genda olugoye terina buzibu luli oke ne bw'otuuyana ne lutobanga olubazze mu nnyanja mu mazzi olugoye luli oke ne wuzu omusaayi oba kasooka kusaze waliwo kibaddeo nekikusala oba omutusaayi tutini oba mungi kasita biba nga tebiyise mu makubo abiri naye biyita mu makubo abiri ne bijira mu fomati y'amazzi ameereere oba tulina wuzu ne bijira mu fomati y'omusaayi gwe bivuddemu newe biraze tioba wuzu ebiyita mu makubo abiri kabikyuse kkala kabikyuse obuzito byo bimalako kiki wuzu naye ebisigadde byonna ebituvaamu tebiina buzibu na wuzu yo nga ggwe n'olugoyeho eyo fomula bwetu bwefaanagana ddamu hadithi عن أبي قتادة الحارث بن ربعي الأنصاري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول ولا يتمسح من الخلاء بيمينه ولا يتمسح أغانا أكوي سيمولا أكوي تريزا نمكن نقول قد يوم ولمانجو atugana sallallahu alaihi wasallam mkono gadio tebukula milima echo na wala yatanaffas fil ina'i al ina che chombo ekikopo glass oba jaga mubonyeredde tosiza amuge no bonywa bosa bonywa bosa bonywa mpola mpola ebi biri mu kikopo bibyo oba kunkana kinga bosiza mu lyoti na عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير أما أحدهما فكان لا يستتر من البول وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة فأخذ جريدة رطبة فشقها نصفين فغرز في كل قبر واحدة فقالوا يا رسول الله لما فعلت هذا فقال
لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا. عبد الله بن عباس رضي الله عنه مغاندا والنبي محمد صلى الله عليه وسلم مباتاتا وانغا عباس عباس مغاندا واتاتا والنبي محمد صلى الله عليه وسلم ومن سيغار الصحابة والصحابة بادو وانغا باتوك nga nabbi ayigiriza irimu era ne bafuna omukisa okuyiga irimu ennyingi kubanga baali baana bato tebalina business tebalina famire tagenda kunonyeza bantu kyakulya babeeranga waawo 24/7 ne bafuna omukisa okuyiga ki era nkutira abavubuka bakyali abato okukozesa obudde obusooka mu irimu kubanga bumala okutuuka mu famire bantu bagala fizi olina bakandidaeti babiri oyina ayingira yunivasite olwokali ate okutebenkera kuba kutono abavubuka baffe batomba kuwutira n'okuva mu nkaayana zino ezaffe adi ku muzindaalo ogundi yatunda ettaka oyabba esente z'obusiraamu ebyo tebikwatako osooka osomye bunsomi egyo emyaka sooka obudde bwo bwekusoma ogina otuuka mu myaka gyaffe gino egyekizeeyi ng'olina omugaso eri umma niye yamanyi abatunda ettaka ly'obusiraamu yamanyi nekyobakola akati ate yamanyi nekiki kiddako akati ate sekagunne otalina yirimu oli yalina oyo feeke amanyi ne balokolo ne international obudde mufe kyokuzzamu ebyo somamu yirimu enkya insha allah jatugasa wetuma emimbi genjala kukwata hadisi bitaano omwaka guno naye tenakwata wadde juzo ettaano ali mukola mpa bano ne bali egyo emyaka gyakusoma bano Abdullahi ibn Abbas bo basalawo okutuula kusoma busomi oluvannyuma nga nabbi sallallahu alaihi wasallam afudde ne bagenda basumulula yirimu bune kati ate obudde obwaddako kusomesa buki busomesa bye basoma luli leka kwonoona budde bwo kubanga obudde obwo bwobuzanyiramu n'oddamu ebyo ogena otuuka mu myaka gyaffe era nga wekwata omuzinda lwoddamu ebyo doyi abantu bazze kubaako kyebayongera ku ddiini yaabwe kubaako kyebayiga ng'oddamu banyumiza ebyaliwo mu gye kyenda 95 awo kakati netugira embwa netuzitta kakati ate olwagira enankanya awo kakati sala tusaasire arabi Abdullahi ibn Abbas muganda wa nabi Muhammad oyo bahrun bamukazaako bahrun oyo nyanja muyirimu bane basahaba banabbi sallallahu alaihi wasallam allah yabawa buli gwoyogerako oyinza okuza yasinga banne oyo yali bahrun bwebagamba nti nyanja kitegeeza amazzi gaba maki mangi nnyo tosobola kugamalayo abaana abasena abanywa naye genda gye galaga ensolo zinywaoko buli kimu tegalina gye galaga era Abdullahi ibn Abbas ye yekka eyatuulanga mu shuura ye basahaba Madina omwana omuto Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ku myaka 14 nga tulina abasajja bali myaka 5, 6, 7, 8 nga Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu agamba nti tujja tula mitingi nga Abdullahi ibn Abbas talimu era basahaba abamu ne bakyankalana naffe tulina abaana nange mutabani wange ali myaka egyo naye simuleeta lwaki muleeta ono Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu n'ababuuza ekibuuzo nekibalema Abdullahi ibn Abbas yakiddamu n'agamba nti mutegedde ensonga lwaki muyita abeere naffe mutegedde ensonga kubanga yali kabaka mu kuvunula Quran oyogolaba nga tavunula Quran ne bavunula yabuuza akabuuzo katono nnyo mu ayemu nekabalima bonna ba seniors omwana omuto oyo n'akababuulira ne bategeera bonna yokakasa nti kyayogedde kyekyo aga nti eyo ensonga lwaki Abdullahi ibn Abbas muntula zaffe muli bajeno balwanedde entalo basahaba basinga okuva emakka abasajja bakulu omwana ono muyita tubeere naye Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu muganda wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abundu bali muri jimu ze zimu na Anas ibn Malik abu nabana bato Abdullahi ibn Umar tabani wa Umar ibn Khattab era bonna bali bantu bayirimu nnyo
Abdullah ibn Abbas siwa byamaje aa iwa ilimu kwanga twala bantu bashaba mwalimba namaje balumwanyi namige nimba mnaba ilimu ni Abdullah ibn Abbas atunyumiza rumu bali batambula ni Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama marra nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama biqabrayn lumba bali batambula omukulu aline timu ye nibasangye ntana bbiri nayimirira sallallahu alayhi wa sallama nabo nibayimirira nava ku nsolo nakawansi katonza kusigala ku nsolo ngo omukulu avudde ku yiye kisoboka ne baba bakasiriikiriro kekuvuga nti innahuma la yuadhabani wama yuadhabani fi kabiri abantu abali mu ntana zino zombiriri bali mu kubonerezebwa naye tebakola mazambi manene nabbi abuulira timu gye yali nayo kubanga mu bimu nabbi Allah bye yamuwa ye yali awulira ebiri mu ntaana ate ffe ekitu kirina kubanga nabbi wa Allah tabaraka wa taala bannabbi babanga n'ebintu ebirala nga byongeremu ffe nga kitubirina bo nga babirina kati nga kaana yanaamu ainuhu wala yanaamu qalbu yibakanga maaso ng'omutima tegwebaka amakulu aba yebasaawo nga munyumya byonna babiwulira namanya nti oli alimba onaatemeredde ono ye mutuufu kyokka ng'ali mutulo ate ffe si bwetwebaka fwetwebaka you switch off each and everything naye kaana yanaamu ainuhu wala yanaamu qalbuhu yibakanga maki nga kompyuta ezimu zisigala ziri on ffe tuswitchinga zonna sallallahu alayhi wa sallam ekyo Allah yakimuwa yatirizanga layini mu nzikiza tibalinanga mataala bulungi gali awo nga gano salati subuhi salatu leisha isima ekigere kye ekyakkuno kyongereko mu maaso aha wamala naye nga tetiwali mataala gali awo nti gaga ekyo Allah yakimuwa sallallahu alayhi wa sallam n'ebirala nfofoolo baambiya Allah ina byabawa ebyenjawulo ebitwawukanako ffe kakati yerimu yeyayina yali awulira ebiri mu ntaana nagamba nti innahuma la yuadhaban era ekyo kiraga nti mu ntaana waliyo ebibonerezo hadithi etukakasa nti mu ntaana waliyo ebibonerezo gwo byeyokolera wano ku duniya era waliyo n'ebyengera gwolondako kimu mukulu Ayubu ajati Fatuma gwolonda kikyetaga mu ntaana yo bibonerezo oba mirembe nosalawo wano ku nsi noganze ntaana yange njagala mirembe kanginonye njagala bibonerezo kambinonye kubanga byonna byetagamu obunyiikivu n'anaafuna emiggo mu kabuli yeetaga okunyiikira ate okutega mukabende kyakusaaga ategeeka newebuzaabuza newefuna nakali nodiritinga meseji newekweka mulimu gw'amaanyi si gw'amaanyi ogwo eryokuyimuka okugenda ku salaati subuhi nakyo kyakusaaga ayagala ebibonerezo mu ntaana bunyiikivu ayagala ebyengera mu ntaana bunyiikivu kati gwe olondako nti obunyiikivu bwange mbutadde wa tusaba Allah atuwe obunyiikivu obulungi bannange eggulo naddeko mu ddwaliro nindaba akaana akato nga bakazadde ne bakampa ninkawa adhaan nga nti Allah alina obuyinza ono ali banyumya mubadde nti banzala 2022 nga gati ng'oli mukulu ajja kugamba nga banne nti banzala 2022 banne bagende nti oli kiki kale neebu zaffe tuliba tuliriddawa katuteeketeeke gyetuliba tuli mu kaseera oyo waalyogerera ne bamugamba nti oli mukulu nnyo nnya kweka emyaka wa 2022 oyo gwolaba atulimba nga bamutenda kuki nze ngenda kubaawa awe nnoteekateeka kati wahayatuna fi lqabri baada mamatuna haqan wayasaluna bihi lmalaka n'obulamu bwaffe mu ntaana nga tumaze okufa bwa mazima wahayatuna fi lqabri baada mamatuna haqa waliyo obulamu omuzungu akita life after death wabula mu byewuunyisa life yeeri Allah yagimanyi siffe si yeyawano abantu babisamu nnyo amagezi ne sayansi
erimu ilmu lghaibi, erimu ala yesigaliza. Waliyo life yayo erimu amasanyu, erimu nekuonerezewa. Ni Allah yajimanyi. Yeri yeri. Oli agenda okuguza nti wakati baba wakyayi oba bawala nki ebyo bifu Allah yagimanyi. Wama yu'adhabani fi kabiri, tebakola misango minene. Amma ahaduhuma kana la yastatir min bawli, omukubo teyekumba nga nsasi ez'omusulo ng'agenza okunkumula. Era eno ensonga ereseza adiisa eno mu kitabo kino ekyokwetukuza. Ekimu ku byemigo omuntu anajaali bwe yagendanga okunkumula nga teyegendereza. Mala gakunkumula kati agenda okusaala eswala nga yafudde dda mu wuzu. Era mu bintu byonna byolina okuwa obudde ng'ogenza emmanju okufuna wuzu ng'erimu istinja. Kubanga twagambye wuzu eva ku ngalo mpaka ku bigere, ate istinja y'emmanju. Buli w'ogenda okufuna wuzu ng'erimu erina istinja, oba jjame gwegwe weekuyita teekuyireko. So si kuba kunkana mbu nsange jama, ate swala efiire eri yonna. Wuzu yonna ng'erimu istinja, ogendako ku long call, short call, ya kwegendereza nnyo kubanga essula gyefiira. Eno ojja kutuusa luwalo. Yabaddemu mu muzikiti mu jama. Kati omwana damu yatondebwa omwami, naddala omwami ng'avaamu amaziga miteeko ena. Obutonde bwe avaamu amaziga miteeko ena. Omuntu omukulu atali kaana kato, akato kalinako omuteeko gumu, albawul, omusulo. Bw'atandika okukula ng'agattako aliwadiyo, otuzza otuwerekera omusulo. Tondo limu oba abiri. Bw'ayongeramu okukula ng'agenda mu almadhiyo, otuzza otujja ng'omuntu alowoozezza eby'omukwano. Tondo limu oba abiri. Bw'akulira ddala bw'afuna almadhiyo, era bw'afunayo ne almaniyo, omuzungu zeta spams, ekyewuunyisa ag'amazzi ga miteeko ena gava mu kifo eki kimu, gaawukana emigaso, gaawukana obuzito, gaawukana kala. Yoyo Allah waffe. Gava mu kifo eki, gayita mu kkubo limu, naye gaawukana emigaso ne kala n'obuzito ne testi size ezimu. Amazzi ago, naye amazzi ago gonna nga bwe tugogedde ag'emiteeko ena bwe gava mu muntu aba talina wuzu gonna ago. Kakati mu kunkumula olina emiteeko ebiri, albawulu walwadiyu. Bw'okunkumula weegendereza otu, oyinza okwegendereza okunkumula wano n'otasamula nsasisasi zimansuka ezo, ne weerabira ate omuteeko gw'okubiri. Omuteeko gw'okubiri gujjo weesewo akaseera, gulina okujja nga tudeda mu takisi nga mugenda. Tondo limu babiri. Otwo tetusse wuzu, tulina kye twaba. Gwe tuvuddemu yennyini talina wuzu, n'olugoye lwennyini tirulimu kiki wuzu. Wakwegendereza nnyo nnyo, ate gy'okumukongera ku myaka ne wadde nga yeeyongera. Nali ku Mubs University mu Darus, nimba wa homework, banoonya amazzi ago bagayita batya mu luzungu, ne gye buli eno sifunanga feedback. Tulina albawulu gwe musulu, alwadiyu sigamanyi mu Luganda, twetuzza otuwekera kiki tujja waise dakika nga nnya ttaano nitutonya. Nga bwona okwata ekifo soda n'onywa nga tikuli kaseke n'owunzika naggwamu. Bw'ogiwumuza ne waite dakika ttaano, bw'owunzika muvamu tondo bubiri oba busatu. Ekifaananyi kirabye, omusajja yakula bw'atyo. Ekipa ya soda ng'omunywedde naggwamu bulungi n'ogiwumuza ne waite dakika nnya, gw'oddangamu n'ogiwunzika olabe amatundu abiri kw' asatu gaina otonya. Yeffe abasajja kati wuzu efiira nnyo mu kalayini ako. Naye ago amazzi mu Luganda sigamanyi, ne mu Luzungu nga banyi mu Luwarabu bageta alwadi. Ky'ova olaba olulimi Oluwarabu Allah yalusamu Quran Alkarim lwasukka okuba olugagga lw'ebigambo. Kati ffe twakomye dda, lulukyagazibwa. Abazungu bakomye dda, Francophone bakomye dda. Francophone mbamanyi Ebafalansa byatuwidde kudda
niya chatambula abo shari unakuwa kwa te almadhiyu era nga tolini era kidala uli anga simanyi semenizi ati banene bamula batenga bali kichala niwe mganti asiche echo abavuka bato batenyofuna abavuka atana afuna bachala basituashinga strike chinganya nila mwisizi neza phase limu obono nefu urusi alaya bachala ambande bubi urusi mpapula za maulile bobo ugeno funa uzo eno kiwela panti sizo kubanga almadhiyo tondo liva umuami iligene ligwa kukagwa yeke bubaba wabisi ulaba wo na iwa wamazi na wakunyao ni wana kubwa na umnaza bubaba wakaze wabanga siriva nuso yechikumi wefanana choke chie unisa te usingo kumpula una mazi ga musulu wakala wafana na wewacho chinebude ganti guna ga ukana saizi ga ukana heavy wizito ga ukana te yone vya ukana otuzo tuva muntunga luweze za mkwano umuami wakala wabanga siriva wabangi wagenze senyiga uminyira wakala wabira wewacho ato musulu siwe chiba wakala bukazi ebintu ebyo nabiyita mu kifo kimu nga lwaganti yusqa bimain wahidin wanufadilu badaha ala badin fi lukul eniimu mangada n'omucunga enkuba etonya yemu ebitonyako naye testi yemu eniimu ye mangada bubirengera olabanga ebifaanagana byokulya ku mazzi geegamu alla bifukira amazzi geegamu niye abyawula empooma akulaga buyinza bwe tiwandibadde nnoŋŋondera nam wayuhadhirukum llahu nafsa allah atuwoninga nti mwana adamu ŋenda akompola nga siri mwangu nkwewaza mwana adamu musuratu ali imurani atuwoninga nnyo munzivununezaffe abanga aga nti ŋenda akompola binadamu naye gwe bagamba awulira agwe bagamba tabiri nako agamazzi ga miteeka ena kyemmanyiiko mu luzungu manyi urini ne spams zimanyiiko mungereza yabaomu francophone yeyongerayo simanyi naye tuyina emiteeka emeka ojja kukola risaaki ogitwetere nga erithara inshallah bannengo agyesimbyemu risaaki katumulinde agituletere nti kino bakiyita bwe bati nekino bwe bati nekino bwe bati nekino bwe bati kati mu hadithi eno eya Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu amazzi agogerwako ge mazzi agakunkumula omusulo albaul n'amazzi agaddirira ng'oyisa akaseera alwadiyu gatta nnyo wuzu bw'owona eri ensasi okukukoonako oyinza obutoona eno kyova olaba olina okutwala obudde obuwerako oba ogenza okumala ekyetaago topapa kibanga bazimba ennyumba omusimbi omu kupakukira nengutanywera ennyumba ngena kuzimba njabayaba emiteeka egyo gyonna ena gye twogedde bwe giva mu muntu aba talina wuzu ate bwe gitonnya ku lugoye nalwo luggwamu wuzu okugyako omuteeko gumu almaniyu spams amazzi agakola omwana bwe gava mu muntu batalina wuzu naye ate olugoye lwe gagudde lwo lusigaza wuzu kubanga matukufu yegwe yenze era bwe tujja okulaba hadisi mu maaso nga nabbi yasaliranga mu ngoye nga zirimu obuufu bw'amazzi ago nga tezirina kukozebwa kubanga go tegalina buzibu na lugoye lwa muntu amazzi agazaala tegamalamu lugoye wuzu kyokka ate omuntu emugwako ebiri anti alina okunaba janabba naafuna neewuzo yeswala kategerekese bulungi nziramu emiteeko gyonna ena bwe gikuvaamu ogumu ku egyo gwegivuddemu tolina wuzu gyonna ena ate olugoyi we gitonye esatu gimalamu wuzu okugjako amazzi ga muteeko gumu agazaala tegamalaamu lugoye wuzu kubanga matukuvu tegamalaamu lugoye wuzu matukufu lakuba kitamwa ogenda mbanno nga lubisi kubanga galina akasu gwe kakuba
niwe obanga ogenda kusala layirizo batahajudizo waka tewali buzibu naye so si kujja masigiri n'engoye ezo bwe zityo kitamwa kubanga ojja kwesitaza banno ajja kulira akasu ako. Hadithi egenda maaso, wa amma al-akhar fakana yamshi bin namima, owokubiri yabungeesa engambo, omuntu w'olugambo mubi. Hatta banywaga nti an-namima yufsidu fi saa ma la yufsiduhu sahiru fi sana, omuntu w'olugambo ayinza otabula akatale mu saawa emu nga singa watuma mulogo kinza omuntu alira omwaka mulamba okatabula bwatyo. Owoolugambo asobola okutabula ekifo mu saawa egyo nga singa obadde otumye mulogo okukola ekyo yeetaga omwaka. Amakulu owoolugambo mubi nnyo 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 mu kutabula. Babanga mu saawa emu akola ebyo byonna n'atabula akatale ne beekuba eŋŋumi anti atwalira ebigambo ng'ayongeddemu. Owoolugambo yaaluwa, owoolugambo ajjulira amawulire n'agajja kwonna n'agatwala ewalala ayongeramu okusiikasiika naye nga kyabala kutabula. Naqli lkalaam min shakhsin ila shakhsin akhar ala wajihi lfasaadi, ajjulira ebigambo n'abijja wano. Kale nno olabanga munno naye wa ate bulijjo nkugamba tabanko munno ola yagambye ABCD mubi nnyo kati ono gwe badde bagamba ngajjula kamulinda je afuna akagambo kamu n'atusa mukaaga ng'ayongeddemu atabule. Kati ola agaye nti asobola okwonoona ekifo mu saawa emu yokka bweti nga singa mulogo gwe mwatumye nga yeetaaga mwako kituusa kweyolevu era kabira min alkabair zambi mazambi amanene okusaasaanya olugambo. Ate ku mulembe guno baganda baffe abatuli ennyuma madarasa oba kiki oyinza okwoza olugambo n'okutemerera n'okugeya biri halaali naddala mu salafu. Allahu akbar, wane waffe okutemerera ate nno nga tutemerera bamasirika baffe n'obbakulako eŋŋambo n'obbageya oyinza okuweza mu basalafu kiri wajibu buli kakiri kikosanga zinatala okutambula bwomu mukamutuka kange kubanga oluteeka omuvubukaawo katiseeka gundi talina magezi wallahi waliwo naakola keefunyiseyo olubuto kakati ate waliwo noona omulala kakati nonga nti wali lwakikyositikako nakulira seekolo naleeta oli naleeta oli kakati ate gwe oli musomesa mulungi amuba ffe tukwagala kasatukawo nga muga nti fuluma nga ŋŋende bwomu kakiriiki bwe katula bwe kati bamuzikiti oba wabbali awo ate nga tandika lugambo kugeya kutemerera nebyebamanyi nebyebatamanyi olusi birina ku mulala nebabimujjaku nebiteeka kuwonoomu ebyo byonna nno byolaba kabiira min alkabairi mazambi mazambi amanene lugambo kutemerera kugeya. Waamma al-akhar fakana yamshi binnamima, omulala yabungeesa eŋŋambo. Nabbi sallallahu alayhi wa sallama akyukidde basahaba n'abanyonyola nti omu ku bano yali teyekuuma ng'agenza okukunkumula ate omulala yali abungeesa ki eŋŋambo bwe yamala ate n'akyukira entaana sallallahu alayhi wa sallama. Bwe baali waliwo omuti omutende nayuzaako akatabi sallallahu alayhi wa sallama fashakkaha nisfaini n'akabuluzaamu emirundi ebiri fagharaza ala kulli qabri n'agenda ng'asimba ku buli ntaana nabusimba ntaana za musenyu simba mwakati kayingira. Faqalu ya rasulallah lima faalta dhalik, nibamugamba nti ya rasulallah lwaki okoze ekyo okusimba kw'obuti. Faqala sallallahu alayhi wa sallama la'allahu yukhaffifu anhuma ma lam yaibasa wa fi ba'dhi riwaya la'alla Allah yukhaffifu anhuma ma lam yaibasa, Allah tabaraka wa ta'ala agenda bakendereza ku mazambi ebbanga libumala nga tebunnakala obutyo yera basabidde edduwa Allah bakendereze ku mazambi
ekigero ky'obutyo obukkala. Jjukira nti omuti bwemala ogukutula ku gunnaagwo, obulamu bwa bukoze ki? Buweddewo. Era tiwayita bbanga nga kitandika okuwotoka ekiddako obukkala. Akati abanyi batugamba nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallama yasimba obuti obwo ku ntaana ezo, emiti gitendeza Allah. Alam tara anna Allah yasjudu laku man fi samawati wa man fi al-ard wa shamsu wal qamaru wa nujumu wal jibalu wa shajaru. Buli kyonna ekiri ku nsi kuno kitendeza Allah. Njuba, mwezi, munyenye, nsozi, miti, ebitendeza emuti kiri mu bintu ebiramu. Bwe gukala gwagufudde, abanyi batugamba nti ako yasimbako nga bukyali bubisi, adhikari ze busoma, bali abali mu ntaana nga baganyirwa, bwe bunaawotoka ne bufa nga zikoma. Kubanga babukozesa bukaze nga tebukyatendeza Allah tabaraka wa taala. Damu hadith. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير أما أحدهما فكان لا يستتر من البول وما يعذبان في كبير تبعون لزيوانتي باكل مزامب منين أتيتو قامي تقول قام مزامب ماجي ate nabbi agaye nti si mazambi tebakola mazambi manene. Kyategeeza kyeki? Ekibabonerezesa amazambi ge baakola si ga nti gaali mazibu ga kuleka, bali basobola okugaleka. Si manene kule makulu, si mazibu ga kuvaako, go nga go manene. Okusala nga tulina buzu zambi deni, okubunga esiŋŋambo zambi deni, naye si mazibu ga kuvaako. Tibannange njagala ddivaako n'eriganyi olugambo. Funa ekikwanso ofumite mu mumwa ogatte waggulu, sibakosolo tepu sola okukyewala. Kyabudaga nti wama yuadhabani fi kabiri, tebabonerezebwa nti bakola mazambi manene. Agombiriri mazambi manene naye tegaali manene nti tebasobola kugavaako, gasobola okulekeka. Olugambo lusobola omuntu asobola oduleka. Siga nti obadde onoonya kyakulya, tiwaayo bimulimi okuvaako kubanga anoonya ka sente, temuli sente. Siga nti onoonya kitiibwa, nti bw'anaakola olugambo bajjamu obwemubbi, kimuli kirimu kutabula butabuzi nsi. Olugambo asobola okuleeta ensi yonna n'ekubagana amasasi abo ne betta, naye nga lugambo. Amma ahaduhuma fakana la yastatiru min albawli wa amma al-akhar fakana yamshi binnamima. La yastatiru min albawl waingirawo ebintu bibiri. Albawl musolo gwe tukunkumula ne alwadi, amazzi agajja nga wayisa akaseera nga maze okukunkumula, byonna biyingira. Bw'owekuuma kali kano kayinza otoloka, olina kukuuma buki? Bombiriri. Ate bwe tugenda mu mbeera ez'obunnyogovu gujabagira aliwadi aba mungi mu bunnyogovu, kubanga omubiri gwa tegwetaaga mazzi, nga bw'oganywa gonna ebagakuweereza. Ate mu kasana wadi aba mutini, kubanga omubiri gwetaaga nnyama ki? Amazzi. Ne mu bunnyogovu bwabali bwangaddeko omunsi z'obunnyogovu, okunkumula kuba kungi. Okunkumula kuba kuki? Kyokka ekyewunyisira mu bunnyogovu n'ennyonta eba nnyingi, kubanga obunnyogovu ate bukaza. Era n'ebigere ne byatika, n'emimwa ne gyatika, n'okusigako oyiro oyiro bebasiigako. Ebigere byatikira ddala nno ne kitandika n'okukuluma, naye lwa bunnyogovu. Emiti ne gifuka nga yinza okuza omubiri ogwagye ne gujyokya, ebikola byonna ne bigwa kukala. Kati ate mu bunnyogovu ekyewunyisa amazzi bonyagala mangi, naye ate omubiri tegugaagala. Onywa n'onywa obeera kunkumula buli kaseera. Wa amma al-akharu fakana yamshi binnamima فأخذ جريدة رطبة فشقها نصفين. جريدة رطب قومتي قوينتيندي قومتي الرطب قوينتيندي قومتي قوينتيندي نامن يكا كتبي صلى الله عليه وسلم. نعم. فغرز في كل قبر واحدة فقالوا يا رسول الله لما فعلت هذا. بس حبا تباش تجيلا
faqalu ya rasulallah banga ye byamulo kusimba ko bwati obuti natula kumbalasi ngamia ye ene byatambulya ngamia kyatambulya kumbalasi sallallahu alaihi wasallam olambwe bonna yatambulya ngamia paka yafuna endogoyi ne ndogoyi yali yatambula mu Madina mokka kwe kumubuza nti ati kino kitegeddirwa kyokoze kino sallallahu alaihi wasallam nam فقال لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا لعل هو رياو ويبيفا الله نيو النبي صلى الله عليه وسلم يبيك كسب ككس سنتي هو رياو والله انا باكين بيذا كوا لعل هو عسى هو رياو والله انا بساسدا هو رياو والله انا بتقوى لعلكم تتقون لعلكم تفلحون abategeza nti mujafuna kutya Allah so sinti wabudia munafuna kutya Allah laalla etegeza nti kukakasa ti Allah agenda basonyua agenda bakendeza kumazambi maalam yayibasa aliyabis aliyabis ya chintu echikalu maalam yayibasa ebanga limalanga tebunakala naam qala al-musannif rahimahullah babu siwak wa barakallahu fikum tunafuna ibibuzo bibili bisatu tunafuna ibisatu inshallah kusinzira kubunde ibibuzo bisatu tumalize dali ibibuzo tuwakiri adhani ya kiri Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fabaline ensonyi tetuwase nga tuti okwogereza. Tiwali buzibu otuma. Ati ensonyi nungi. Kwa nabi azisuta. Alhayaku minal iman. Ensonyi chitendu mbitendu yobukiriza. Kwa nge ensonyi biibini hitabara kwa taala. Ziku yambako utagwa mazambi. Okusinga abaka lukaru. Abawu zambu tajia busera. Kumbe kugenda kumwocha kumaliwa. Banga buli zambi aliambalira. Yauza mutajja kusera. Ensonyi kitendo kirungi. Era Allah achogera ku Qur'an ngachisuta. Faja'at ihdahuma tamshi ala istihya. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Nabi Musa alayhi salam mchafayo yayamba bawala ruz. Umu yakomawo. Ngatambula judde nsonyi kulwachi yali judde nsonyi omwalo ono noli yali muvuka muto nono mwala muki muto ebisere ebisinga awe basisinkana ebiddako bimanyi ne Allah yamutendako kitende istihya nsonyi so si haiti na beauty na figure ne kala kubanga omukyalo mbala gavunga taina nsonyi taina makulu omichara ina figure nga taina nsonyi timuli makulu aina beauty nga taina nsonyi taina makulu nsonyi ziyamutenda nazo lwaki
kasita abalina ensonyi biri ebirala biba bigasa, beauty egasa, figure egasa, simanyi ne face, simanyi ne color, kasita abalina kubanga lwaki tajja gwa mazambi insha Allah. Ensonyi kikulu nnyo, ensonyi kitendo kirungi. Nabi natugamba mu hadithi endala sallallahu alaihi wasallama inna awwal inna hadithi inajeeva tejja bulungi mu bwongo, naye bwe byegwakaga nti idha lam tastahi fasna ma shi't, bw'olabanga tolina nsonyi mu bulamu obwo manya ojja kukola buli ekikusala mu maaso. Inna mima adraka nnasu min kalami nubuwati lula idha lam tastahi fasna ma shi't. Barakallahu fik. Mubimu ku bintu ebyasangibwa wedda okuva nu bannabbi abaasooka nga baali babirina mu bantu bonna nsonyi, era bw'olabanga tozirina omwenge ojja kugunywa. Teri mukyala ajja kusala mu maaso, teri mwami ajja gwennyabo, teri mwami ajja kusala muki. Ensonyi kirungi, oba oyina ensonyi tekitegeeza nti ojja kuwasa, oyambibwa. Ate n'obukalu nabwo, ate obukalu bwo tebabuwaana, naye ensonyi ziwaanibwa. Alhayau min al iman, hadithi nyingi ensonyi zokka zokka ziriko ebigambo bisufu n'ebyafaayo bisufu, n'abantu bangi bawona okuyingira omuliro lwa nsonyi. Abala ne bayingira omuliro lwaki? Kabukalukalu mutajja kusera. Na omukyala gwenjogereza yasiraamu kabusiraamu si ndiba naye tuli kitabu tahara, naye wulira ebibuzo gye biba tugende maaso. Naye akyagenda mu chaki ne ku Easter yagenda mbutasobola kujemera bazadde be, era wabeera ne wataata we tasaala mbu atyo okumugamba mbu yasiramuka. Bwe twakaayana naŋŋamba mbu yasobola okudda mu bukaafu, ne mukyawa naye kalasimal programu y'okuwasa si kusaaga, it's a long term program. Nga tunakutwala mukyalo oyo webuuza abaana bange bogenda omuzaalamu, tebaligenda kusalira jjajja wabwe azaala maama? Tufa nnyo kufiga na feesi tunulya nabo baana bo. Webuuze singa lansijulula atuzaddeyo wana bubiri agenda kutwekawo fenna nga tuddeo ntukimanyi nti omusajja bw'afa omwana omuwala kyasika okukola kukwata baana bawa jjajja waabo yeye nayingira akerenti. Tufa tumalaga bwasa mukyala bwobanga nokutwala omukyala n'ebyo bitunuulire abaana nibo bakali wenna wemuli bagenza okujjajja ajja batumya leeta abazzukulu bandabeko babatwaleyo nga bagenda mu Sunday service. Bana abaana ba maimuna tugenda bateekawa tugenda ku chaki kakati ani agenda obasigaza ekigambo kiri eki bateeke muka tugende nabo bagenda tukakubya chaki nga birimu okuba dance birimu ebibawoomera ate no ku muzikiti mutula butuuza jukira nti life ya masjidi si ya chaki. Eno bagenda ku muzikiti eno bagenda ku chaki obwongo obutabula abaana bokyasinze okusanga nga baalutadda simanyi tabiri nako amanyi yagakyusakyusa n'agawunzika ati ag'eddiini ye, era ogenda okulira nti ati maama wange bamukyusa bukyusa. Ugenda obabuuze bayimbiyimbi aba bali ku ziradiyo naki ajja kukubulira gye yayita ng'akula. Okuwasa omukyala ffe tufa kana akawoomeza ak'eddakiika 7-8 eri pulogulaamu mpanvu, wandibadde wasa omukyala nga niwe aba agenze okuwumula omwana wajja muga nti tonaakusaala tujja kujula mmere someddwa ogenda kwebaka nga bagenze owajjajja azaala maama okukyala neffe kasaala bwomuwala mu kibuga bwano busimanya ina figa inaki ebyo bigasa mudakiika 7 ye ate mudakiika 7 nga tojukira nebyakugasizanamu byonna obiira biti. Tulina okumanya pulogulaamu eyo nti si yakusaaga. Tetugirabira wano mu kantu kampi naye nga pulogulaamu mpanvu abaana bo n'abazzukulu bo batadde. Naliko e Florida wali omuvubuka yawasa omukyala weeri
namukyusa kanibazaala balongo kanayagala wasowa okubiri mukyala yazaala balongo namugamba nti ekisooka nkisooka kudda mu ddiini yange era ngenda n'abaana bange tolayo kundabako nenegeri omuvubuka nti katugenda fiirwa abantu basatu balutadde golokuyagala kunoonya kyomeza ekirala maama agenda kulutadda oyo tumufiirwe n'abaana baffe bameka yagamba nti kubanga abaliwo bamanyi takuwaako wadde n'ogu nemuga ebyo biveeku guwayingireeyo wayingireyo gwomanyi ye ayagala kwewonya yekka omu tufiirwe bameka maama agenda n'abaana baffe bameka babiri kubanga agenda bakuliza mu ddiini gyasoma nemubuuza obitegedde allah nansaasa nga mbitegedde nemugamba kati kati gwe saawa zino manya weesaddaase kujjayo bali bameka basigale mu umma kyoba okola muzaale baana balala n'omukyala tibabati bano bazaala n'okuzaala babiri yali yejasitwako bajja balongo bakuwakamu biwedde nemugamba kiwedde kati kubanga fe omukazi antawanya nzijala mirembe gwoli omu bali bali basatu tugenda bafiibwa ebyo byokusiramula omukyala n'oganze gwe ngenda naye manya weesaddaase kubanga bweomuntu ajja kulutadda bwalutadda n'abaana baffe abakola ki kati kyovaolaba at least noonyeza ddala singa mwawukanye ne waba agenze nabo eri bajja kuyiga essala bayige mateeka hijaabu naye gwe n'otunula otya ng'abaanabo basanze bakuze nga kibalina ku bya ddiini n'akatono ate nga gwobiriko tubiraba mu kuziika abaana ba hajji muyimirire abawala ne bayimirira nga bambadde bulungi nga mulimu ogu ayambadde obuntu bumpi nnyo bwe guti nobuuza nti ate oli ja nti yamwegaana yamuzaala mukyala webbali namwegaana bajja bagambwe ne muzika kitammwe babatwala ne babagaanira ate mukufa ne bakola ki kati omusajja wadde weddiini yenkanidde wano mubaana be mulimu ayambadde bwati era okumaliriza maama we yamugaanira kati yakulireyo nenyina nayiga ebyaki eddiini ya nyina okuwasa si puroguramu yakiwomerezo kyaddakiika musanvu ku kkumi obalanga n'ebirala nti allah singa nzijjawo abaana bange naye ffe tufa jjakiika musanvu kumi kubanga tezisukka na kumi mpozi nga munywa enjaga ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته